Olunaku olw'enkya akwatidde ekibiina ki NUP Bendera ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu asuubirwa okubeera mu bitundu okuli Kira ne Kyaddondo ey'obukiikaddyo ng'aperereza abalonzi okumulonda ku bwa pulezidenti. Ku nguudo ezisinga mu Kira bannakibiina ki NUP basangiddwa nga bali mu keetalo okwetegekera omuntu waabwe era twogeddeko nabo nga bawera. Omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Wakiso Betty Ethel Naluyima ategeezezza nti batunuulidde nnyo ekyokutambuza omukulembeze waabwe mu mirembe. Twegasse ku miliyoni 3.5 eza Wakiso okubanga tuli mu ssanyu era tukola enteekateeka okulabira ddala nga President Kyagulanyi ava mu Wakiso district ava mu Kira municipality omulundi gwe ogusoose newankubadde abadde ayitangamu naye ng'ali mu mirembe ate nga mulamu ng'ate musanyufu ne bantu baleseewo nga nabasanyufu. George Musisi akwatidde NUP Bendera ku kifo ky'omubaka wa munisipaali y'e Kira alambise enguudo ezigenda okukozesebwa. Ajja kuyingirira nga ayita ku luguudo olwo lwoyinza okuyita Kireka kyali Wajjala Road oba abamu bayinza oluyita Kireka Road awo ku koona erigenda ku UNBS abasinga baliyita erya agenda ayingire avuge tumwanirize paka ku venue wagenda okwogerako naffe era bw'anaaba amaliriza mu ngeri emu ajja kufulumira mu kkubo lyerimu akwate ekkubo eryo paka Kira ku Nkulungu. Bw'anaatuuka ku Nkulungu ey'Ekira akwate oluguudo olugenda e Bulindo ayite e Mulawa ayite e Bulindo ayite Ekimwanyi Ekiwologoma agwe Ekimwanyi atuuke e Nakwero. Bw'anaatuuka e Nakwero olwayolekere ekyaddondo East. Ate ye Haji Norman Kaboggoza Ssemwanga akwatidde NUP Bendera ku kifo kya meeya owa Kira municipality akunze bannakira okwaniriza omukulembeze waabwe mu bungi. Kunga mwe bannakira mujje muwulirize obubaka bwa president obuzzaamu essuubi obulaga Uganda empya gye tugenda. Kyagulanyi ng'amaliriza okwogerako eri abantu mu bitundu bino wakukuba olukuŋŋaana e Kakajjo mu ggombolola y'e Bweyogerere era eno we tutuukiddeyo ng'ekifo kiri mu kuyooyootebwa wakati mu ssanyu batubuulidde nti baliko enteeseganya zibakoze wamu n'abakuumaddembe nga kale tebasuubira kutaataaganyizibwa ne basaba abawagizi okukuuma empisa. Abakuumaddembe bakole empisa bagubire amateeka abawagizi baffe nabo nga bwe tubakubiriza bulijjo babeere n'empisa tulwanize pulezidenti waffe mu ssanyu. Nakyali Wajjala nkimanyi mulina empisa nnyingi era nga bwe tweyisa bulijjo tulina okweyisa obulungi kubanga poliisi agannyabo talina gwegenda kukwatako nga buli omu yeeyisizza bulungi. Bannabweyogerere ne Kira yonna okutwaliza awamu tulabe nga pulezidenti waffe ayanirizibwa bulungi nnyo era nkubiriza ne security tubeere nga tukwatagana bulungi nnyo ereme kutuusaako bantu baffe bisala. Kyagulanyi oluva e Kira wakwolekera Kyaddondo East ng'eno tusanze bazimbye ebiyitirirwa ku nguudo ez'enjawulo nga bakulembeddwamu omubaka wa Kyaddondo East Mwadanku Nnyingi tusanze beetala okukira Namutala omunyageko ente. Tweteeseteese bulungi okwaniriza President Kyagulanyi Ssentamu Robert wano wadde azze okuba campaign nga presidential candidate naye era mutuuze munnaffe kubanga awangalira wampeewo mu kyalo Magere ekitundu ku Kyaddondo East Constituency. Mu kitundu kino Kyagulanyi wakukuba olukuŋŋaana ku kisaawe ekya Kiteegombwa mu tawuni kanso y'e Nangabo kyokka Muwada akukkulumidde ab'ebyokwerinda nti olw'okubalemesa ekifo kye babadde basoose okulonda. Nnyo nti twabadde tuteeseteese kumwanyiriza ku kisaawe e Gayaza era tuludde nga tweteekateeka kumwanyiriza mu kisaawe e Gayaza naye ku ssaawa esembayo ab'ebyokwerinda batutaddeko akazito kangi ne batulemesa oteekateekera mu kisaawe eky'eGayaza era bwe twogerera nga batukyusizza nga kati enteekateeka eri wano ku kisaawe eky'Ekiteegomba wano mu Nangabo. Banna NUP bagamba baakusula mu bikujjuko mpaka nga balabye ku Robert Kyagulanyi Ssentamu.